Bana basisi bachapati bafude mugombula tano. Ezikola Kampala nga bakungande Makerere Kavule. Kusomero lya KCCM Kampala Division. Ilanga bino bikozesebwa mu kusika chapati biwaliddwa Faiz Ondese. Akola ku nsonga z'abavubuka mu ggwanga mu ofiisi y'omukulembeze ggwanga. Faiz ategeeza nti abavubuka bano omubadde n'abantu abakulu mu myaka nti tebakoma okomye ku kuba bintu bino. Wabula mukulembeze ggwanga afaayo nnyo gye bali era n'okulondoola ebintu ebibaweereddwa okulaba nga bikozesebwa bulungi. Mu njogera gya bulijjo gwe bandi se omchale yeyiribira nga mucho ensonge yantu ala muchapati byaye bintu nga bisatu kubanga nze ndi muchale yasoma impapula nzirina nina soka nintu nulira embeera eyemirimu jogenda nga ngenze ku mirimu ejenja ulo ninge kisira kituuka omulimu ogwo ne guggwawo oba bakama abo ne bagamba kakati olw'embeera bweti ne bwenti omusala gutemeddwa ogenda okwesanga tewetegese omulimu ogwo n'omuzibwa oba n'oguvaako ekyokubiri nali ntandisa emirimu egy'enjawulo nga sikinnoomu naye olw'embeera ya COVID yakuba bizinesi zange ez'enjawulo kati ne ntuuka ekiseera nga nali mu kaseera ak'okubeera wansi nga teri agenda kuyamba kulaakulanya muzeeyi yabakole ki azibaawe kati ateze buno bwemba waako butono kuba ebinene baakola ki naffe kati obakolako omulimu tetubakkiriza bbirya wano babaddewo abasomesa abasoose okusomesa abantu bano ku ngeri gye balina okutwalamu omulimu gwabwe basobole okuguganyulwamu teri alina budde butokosa mazzi ago abugumye mabugumye naleeta ekidomolo n'abugumya akalita kumi n'ataka bidomolo atali mafumbe lita abiri n'asibana ate afuba nnyo okusiba nga abantu bamulaba nti gayidde ye mwenyini taganywa mutandika okukola ebintu ebiriyo ojja kufuna ssente katonda ajja kuwa omukisa emirimu gy'emikono gyo si batugobaganya tudde eno tudde eri naye tekyali badde ekyo nti batugobaganya naye tulina kukola nnyo bo abavubuka baweereddwa emidaala wamu n'ebikozesebwa mu kusika capati basiimye omukulembeze eggwanga olw'okubalowoozaako nabo nga basiisi ba capati ayina kwegamba abasobola otuyamba tufune bye tutandika okukola kubanze nali nsika capati n'olwamala ne twawukana n'omugagga nga ssente zeyanjagala tasobola kuzinsasula olunaku zaakola ki zaakuwandiika zaakuba essimu bibatuukeko kati nammwe mumwagale nga bwakola ki mumwagala mwebale kwagala muzeeyi bano basabiddwa ebintu bino ebibaweereddwa obutabitunda awula babikozese basobole okufunamu obugagga abeeko kyatandikawo okukola okusinga okusaba gavumenti emirimu ogisabe nga naawe bw'okoze ekikyo tulabye nga pulojekiti ya okusika capati kintu kikulu nnyo kwakiyamba abantu teri atalya capati bw'oba tolidde capati ojja kubaako engeri yonna gy'oyambibwa mu bano kuba byakulya bikwata na byabulamu kikomando n'ebirala ebiringa ebyo abakulembeze ab'enjawulo mu kitundu kino era nga beetabye ku mukolo guno ne bawadde abavubuka bano amagezi waliwo n'abazzeyo netto so nga bazze na mikono myereere era ano batendereza omukulembeze eggwanga olw'omutima omugabe gw'alina tulabye nti omulimu ogwo bangi bagufuddeko nnyo ate nga be bavubuka abasinga era batalina mirimu abasinga bavubuka abakaaba emirimu naye tulaba nti omulimu guno gujjumiddwa gy'abavubuka katunaffe tubawa amaanyi tubateekemu kye tusobola bafune nabo obuvumu mukyo ne bannaabo abala basobole okwegomba bayige okubaako kye beetandikira buli gw'osaba otuuka ekiseera n'omalayo sayiko sayiko bweggwayo teri agenda kuyamba te buli omu agenda kukoowa mu kifo ky'okunyooma omulimu kakkana wansi otule ku ntebe ogambe bwe nnaakola ekintu kino ngenda funamu ki